de kurugudo rudde chiwatu ali kubukede TV ngo limkula programu omuntu abantu ngo inacho yagala kuteza gena msimyu wandike chikama omuntu lekawa kabanga buza chibuzo cho ho omuntu gwe atukuchalize oluvanyimo wereze ku 833 chabuli joint buli mwana ena bwabera ne chirabo ekisukuru mi kubyabala bamutuma amanyanya kusomero oli waba muzinyi ni bafuna we linya libya mpatika ko oli bwabanga musambi wa mpire nawo bera we linya libya mutuma haji bakutuma linya chi a party kije so kuita nickname ba kutuma ngalinya chikusomero kafupi ah ba mpita se chimpi eh ro kuba natani ko kwata golo yesomero ngandi mumpi none cho bagamba ngati se chimpi wa fewali na kwata simanya ba mune batoka nokuroza ti nalina edogo gaba kuba mpira mu golo mifuchi jukba waguru je situka ngwa jukba wansi na jukwata ne balowoza oline ne dogo Nene chinyamba okubera nti ekifo kyange mu timu y'essomero nekyongera okuguma. Kiki ekyakuwagaza ennyo omupiira? Ekyanjagaza omupiira ndowooza kyali kitone mu buto. Naye ate bwe natuuka eno mu bukulu naddala nga nvudde mu kyalo nzize ekibuli ne nsanga nga omulangira gwe nali mpeereza ayagala nnyo omupiira. Bwe yamanya nti nsobola okusamba ku mpiira nampeereza mu ttiimu y'Express. Bwe nagenda mu ttiimu y'Express ne siyita bigezo. Ndowooza nali munafu. Ebigezo by'okusambira mu ttiimu y'Express ne mbigwa naye ne nsigala mu bawagizi. Naye aba Express bwe baamanya nti nva eri Mulangira ne batandika ng'okumpa ekitiibwa. Nga bwe nzijja nga baŋŋamba nti omwana oyo atuula awo kiseera kigenda kutuuka agenda kutusambira omupiira. Bwentyo neki mpa amaanyi okubeera omupawagizi ab'amaanyi kubanga ate banfunirangamu amawulire agava embuga ebikwata ku mpiira kubanga ye ttiimu yali agiwagira mu ngeri nyingi ng'agiwaako ne ku busente abaako ngeri nyingi ze yali asobola ng'omuntu omukulu. Ekitegeeza si gwe weeronderawo Express ng'omuntu nga bwe tugamba nti eyo ttiimu yange ku mutima Omulangira ye yakusalirawo ttiimu gy'obeera. Bwe nava mu kyalo okujja mu kibuga najja ttiimu z'omu kibuga sizimanyi naye olw'okubanga nasookera kulaba Express era gye nasooka okugenda mubangezeeko kulaba banaasobola okusamba ye nasinga okumanya oluvannyuma namanya ttiimu endala ezaaliwo nga nsambya Kofi Nani naye okwagala kwange n'obuwagizi bwange ne bugenda ku Express. Haji ngenda kuzaayo ng'otuuse okuweereza Ssaabasajja okuweereza Omulangira. Bw'otuuka mu lubiri oba wagabe bakitanga kisaakaate mu makulu amatuufu olubiri lubeera lwa Kabaka naye olw'okubanga Nuhu Mbogo yasalawo obutaba Kabaka n'akkiriza okuweereza Obusiraamu ekitiibwa kye baamuwanga kyalinga kinene nnyo nga kumpi bamuwa ekitiibwa ekiri ku ddala ly'Obwakabaka n'olwekyo bwe yagenda e Kibuli abambejja era wakayagananga nabo nnyo nga tebakkiriza kuyita lubiri lwa Mbogo kuluyita kisaakaate kisaakaate nga by'abaami n'olwekyo nga tebaagala kukiyita kisaakaate kya Mbogo nga bayita lubiri lwa Mbogo ne w'amawanda eno baagamba nga ti lubiri lwa mawanda nga naye tebakiyita kisaakaate newankubadde nga mu makulu amatuufu olubiri lwandibadde lwa Kabaka yekka abalala ne babeera nga balina bisaakaate. Naye ndowooza waliwo era ebitiibwa ebyaweebwanga mu Baganda kubanga n'olubiri lwe e Lusaka wano walinga Wannamasole nga baliyita lubiri lwe ne ku lugodo lw'e Gayaza oliwaawo bayitawo olubiri nalwo Wannamasole olw'amawanda lubiri n'olwa Mbogo walinga lubiri n'olwekyo nange natandika kuweereza nga mpeereza mu lubiri si kisaakaate. Ng'oweereza mu lubiri bakusindise mu Express onyumiddwa akapiira baatugamba wakubanga enduulu obuwagizi nga oli bw'aba takumanya agamba siyo neyavudde embuga. Ekyo kyalinga kituufu mu biseera byange ngakyali muto ddala nanyumirwanga nnyo omupiira naye ate ng'enduulu simanyi nnyo kugikuba nakutunuliranga naye ngwekkaanya nebalowooza n'okulowooza nti katumubuuzeeko wewe daasirisoona agamba ki ne bambuuza ekyo ne kinfuula omuntu asobola okubaako amagezi gempa.
Timuza nyoli ndo za mbagala kujayo gwemba mujayo muwereze yo noli. Netandika okukochi ngompia. Bwenalinga chasomesa. Ompira nakusomesa anga bulungi. Ne timu zange zina tendekanga za wanguranga. Nkubadenga za linga mu rusa abana abato. Bwenali mu Tikia Training College. Eraba nondo kubera captain. Eno ekyo nendowooza nti kyenyamba okujja nga neetegereza si kukuba ndulukoka naye n'okwetegereza enzannya y'omupiira eryetya obunafu buli luddawa tusobola tutya okwongera wano amaanyi naki ekyoluvannyuma kyanfuula omukulembeze mu Express era buli lwe balondanga ndowooza okumala emyaka egisoba mu kkumi nga teri Express balonda abakulembeze ne batanteekamu natawululanga enkaayana na noonyanga ku bazannyi nolekyo mu ngeri eyo nekisanyusa bana ba Express ate nekisanyusa nnyo n'omulangira ataalinanga biseera bijja ku buli mpiira gwa buli lunaku naye yambuuzanga bigenda bitya tugenda kusamba ddi lwaki baatugobye ebyengeri eyo kagamba emboozi yange n'omulangira era we waava nekyenajjako mu maaso eyo onooba okibuuziza okumpa ekitiibwa ekyokuyitibwa omwana w'emboga nja kikubuulirako mu maaso eyo ahaji awo nange weneebuuliza ng'omulangira we yakubuuza Express kyekyabaawo yali ttiimu y'amaanyi abaganda bajagala abantu bagiwagidde mmwe mugirimu mugiddukanya kiki ekyabaawo Express okubanga tewulikika bamu bagamba bagiyoola n'ettaka okusereba ku Express kwatandika mu biseera by'obufuzi bwa Amini Express n'okuyitibwa mukwano gw'abangi yali ttiimu nga yesinza abawagizi wano niwatukawo ekiseera ebyobufuzi ne bijja nga biyingira mu bintu n'ebyayingira mu by'omupiira byatuuse Express okugiwera nga balowooza nti erimu ebyobufuzi ye ttiimu erimu abaganda waliwo ekiseera nga abaganda tebaagala bafune nnyo ddoboozi bwekyo neetuuka naye bwali butategeera bulungi bigenda mu maaso tewali mu byamizannyo mwokka bwali n'ebintu ebirala bingi Express ne bagitegeera bubi neewerebwa Nasuru Abdallah yali gavana mu biseera ebyo n'agiwera we wava maanyi gayo okugendanga gakka we baagiwera baagigaana n'abazannyi abagibaddemu okugenda mu ttiimu endala abasukka abataano bwemba mugenda mu nsambi mugendeyo babiri agenda mu kofi agendayo omu agenda mu ki byonna nga bigenderera kugifeebya ariko bukere TV tukyagenda mu maaso ne programu omuntu w'abantu mayinti akatundu kano kanyumidde nnyo bannabyamizannyo naddala munaaye bana Express mukwano gw'abangi nange ndi omu ku bo lwaki ne ye ttiimu yaffe tulabanga ndi mu red kati omulemuko katono.